wetuna avira mugalo President Museveni gwe yateka o ngengeri yokulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 okusasanira eggwanga lyonna amakaga singa ga kusigala matongo olwo butabanguko mako obususe ensangi zino. Omusajja balina okubanga yandisa nze bwe mbanga mulisa ebambwa. Lero mchala tegereke sekeria Esther, oba muite mama Giovanna, omutuze we masanafu mu division yeyeru baga, achiguddeko, bawa muka kanyeko na msamba, ngamulanga kusamunyo munji mumere, yecha iso kuonona. Tata wano mwana ateye kwa avune, nataliko kumkuba, na mkuba kubanze na, kuna baby wundu. Samu Kalema yavudde mu mbeera nakakana ku mukyala we n'amukuba mizibu nga kw'otadde n'okumukasukira ebintu ebweru ye ne yeggalira mu nnyumba. We tutuukidde mu kifo kino tusanze abatuuze bakunganya okwerabira ku lutalo lw'emmere ng'obwedda maama Giovanna alonda ebintu ebibadde bikasukiddwa ebweru kw'ossa okuwerekereza bbe ebisongovu mu nnyumba gy'abadde. Ate ambasaji nga nekusawa ya leero nga naye emmere yennyini nnyini yeze nagiteeka mu ssente zange gy'agenda okulya. Wakati mukulonda engoye ze nga bwazipakira mu nsawo aweze obutaleka mmere newankubadde ng'ebadde eyise era ng'ono agikuŋŋaanyizza nga bw'agamba nti si waakufiirwa mmere mu kiseera kino ng'ekyokulya tekikyalabika. Ngenda kaddamu nga fumba omuwuka bujja kufa. Ngenda kugalya emmere yange ngenda ki. Annyonnyodde nti ekiviiriddeko Kalema okumukuba ye muwala waabwe ow'emyaka 15 okuteeka omunnyo omungi mu mmere ye bba kyayise okwonoona era nga wano wavudde kanaaluzaala. Yemere jiolaba nze twade tufumaka nawa neno mwana mwala wa miaka 15 nemugamba yemere jiteka mwa munyo mutono emere bwebera mwa munyo munji emere tewoma. Bakira ayogerera baby songovu nga kwotadde n'okumulangira obuteesobola kuba n'ennyumba mwasula ya gisasula ng'ategeezezza nti bamwetisi w'amanda kyokka nga mu kiseera kino emirimu mitono nga n'ennyini nnyumba kwe basula ababanja ensimbi ze nga kino kyekiviirako Kalema obusungu olwo n'abumalira ku mukyala we. Ye mwennyininyini yankasuse bweru ntambule ŋŋende ye muviire kyokka nga ne ssente ezasooka okusasula wano emitwalo gyange 2 nze nagiwa ani Land Road. Bo abatuuze mu kitundu kino bategeezezza ng'obutabanguko mu maka bwe bususe mu kitundu kyabwe olw'abantu okubulwa ekyokulya kyokka nga n'emmere yabasuubizibwa gavumenti ne gye buli eno tebagifunanga. N'abantu ebiza ntugambe ebikuluugi baakolayo ki ate ng'ensi yonna baagiyimiza okukola ne bagaba bagenda giwa emmere. Ekivaamu abasajja nga batabukira n'ayagala okukola ki naye n'ayagala okwefuulira lwa nsonga y'omwana nga kaabirira abatasobola kuddaabiriza talina wajja ssente akugamba kimusijja kubba n'omutunuulira nga naawe busungu bukuluma. Amaka gatandise kutabuka nsonga ya mmere kubanga bange eringa akula kati takyakula. Basabye gavumenti okukozesa ssente ezaali ziweereddwa ababaka edduukirira abantu abali obubi n'emmere kubanga abafumbo bangi batuuse okuttiŋŋana olw'emmere. Baleme okulwanira ssente za paliyamenti ze bawadde ababaka. Bakwate ezo ssente ze bawadde ababaka zisobola okuyamba abantu ba wansi kubanga tuli bantu. Olaba Museveni tiyagasi bw'ebeera wano nga waliwo abeekalakaasa esobola okuyiwa amagye n'eyiwa militare n'eyiwa buli kimu ne batubagayasi ne tukola ki. Kati lwaki tatowa oda ne bagabira abantu emmere? Abantu abagaba emmere bangi kusingana n'emmere. Wetuviiridde mu kifo kino nga Esther akyagenda mu maaso n'okuyoola emmere ye era ng'asibye n'engugu ye yeetambulire nga bw'awera nti kavudde mu maka muno bakasule waakulya ku kasasiro kuba yabadde amunoonyeza ekyokulya. Nze mmulabirira kati yesawa okwewukana tagenda kulya kasasiro. Tagenda kulya kasasiro. Kizza Peter yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaleero.